FDC Dr. Kano Warren Kiiza Besigye akolokose ababaka ba Palaamenti nategeza nti tekyali mubaka mulambulukufu kababere abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Besigye ono mu bigambo ebitawoomya nakabululu annyonnyodde nti ababaka tebalina mugaso kubanga bebamu ku bantu abasinga okwenyigira mu buli bw’enguzi nga tasobola kubba ate takyasobola kufuuka mubaka. Katubikulage. Bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku woofiisi ye Katonga, Eyaliko President w'ekibiina ki Forum for Democratic Change Dr. Kiiza Besigye ategeezezza nti obuli bw'enguzi si bwakuggwaawo kati mu ggwanga kubanga enguzi yava dda ng'agizaala agibudaabuda ssaako n'okugiwa amaanyi ate y'omu eyeefuula nti agirwanyisa. Kikuviira ddala nze bwe natandika okumumanya mu nsiko abadde awagira arwanirira enkola ey'obutali bwenkanya n'obubbi gy'abadde atambuza. Besigye abadde omunyiikaavu atuuse n'okwevuma ababaka ba Palaamenti bw'ategeezezza nti tebakyalina mugaso okuggyako okukuŋŋaanya ensimbi nga beenyigira mu buli bw'enguzi. Ndi MP. MP mwabalabye tekyali MP gw'olowooza nti waliwo MP mu Palaamenti. So abo abakulembeze ab'enkula bw'etyo abo musobola okubakyusa tafaayo nannyini buyinza. Oba mubakyusa naye kubanga obuyinza bo tebakola ki? Tebabuyina. Munnankyukakyuka era akawangamudde bw'akomye ku balonzi obutaddamu kumubuuza kiddako n'agamba nti essaawa buli omu alowooze ku kigenda okumujja mu buwambe. Kubanga n'olwaleero waliwo abakyabuuza muzzaako kaki? Balowooza nti omulimu gwaffe ffeka abali mu by'obufuzi ffe tulina kununula nsi. Nedda. Kati muleetayo kaki? Naawe lowooza ki ekinaakujja mu mbeera eno kiki? Ojje tukubaganye ki? Ebirowoozo ffenna awamu. Besigye era asekeredde abalowooza nti omukulembeze w'eggwanga alina by'akoledde ensi yattu kuba ebigendererwa bye birala nnyo ku ebyo omuntu wa wansi by'ayagala. Obwavu bweyongera, ebyokusoma byongedde kwonooneka, abaana abali wansi wa 2-5 ku buli 10 be bamala eky'omusanvu mu baana bandibadde mu masomero. You blame the electors for voting him year in, year out. Blame the party called NRM for fronting him. If the party has fronted him as their top scorer and the people want him to continue, how do you define democracy? Shamim Nabakoza, Catherine Nakato, NBS, Amasenga Jack.